الحمد لله المتفرد بالكمال والبقاء، أصلي وأسلم على رسوله الأمين صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كاتوكورا مسيكو تلافا أتولي ديزانغو سنزرا نجو سنزرا لناكورا مكاغا نكزوما زيا مكومي أبيري مصنف ومزي غوا شوال غوا غوا كومي tuingire dhul qaada gwa kumi na gumu ne dhul haji ogwe kumi na ebiri. Tuli mubisea mukete dekeriru ka mikolo gya hijja. Tuakavamu chebeicho cha Ramadhan era tuli mu sizoni ate ewunzi kwa omwaka. Tumwebaze nnyo Allah tuwangaza okutuuka olwaleero. Nkuyanja teriiwo, ulamu bulimu ebisoomooza naye alhamdulillah kasita we buli bitera kuba bibuuzo obudde bwe buti. Tutaatagana mu luusi ne tutalabikako olw'ensonga emu oba endala mu mbeera etebeereka. Katukuliseewo ekitiibwa Imam Ahmad Suleiman Kyeyune gy'abadde yeekoonako. Tusaba lwa ekitiibwa mugase n'okwekoonako kwe gy'ava nga bwe tusaba lwa agase baabadde nabo yonna gy'abadde. Atera okubaako n'obubaka bwatusibirira nga tetunnayingira mu bibuuzo. Aina kibuzo kyonna yitira ku 0730 83 58 53 oba 0730 39 63 32. Imam obubaka obutandika sa. Alhamdulillah thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin afdal sallallahu alayhi wasallam wa salamihi wa barakatihi alayhi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. متين دمين جفوق الله تبارك وتعالى. أشهد وده وانغاز. إنك زميل سنغافورة زوجتي. زيرا غانتي تسمبل ديمكروجا حجة. إذا بفجاء جو بيت الله الحرام. أبا النبي إذا بلا مزي وما كبنو. Njagala okusibirira obubaka butonotono. Nina munaffe yateekateeka okugenda okulamaga bino bikulu mmanga. Ekisooka, Allah bakusobosezza n'otuuka mu safaali eyo, manya nti ensi gy'ogendamu nsi ya kitiibwa. Bibuga bya bbeeyi, bibuga bya mizizo, bibuga bitukuvu, holy cities gy'olaga, Makka, Madina. Wabula ebbeeyi y'ebibuga ebyo teri mu maaso. Tujja kutunula bw'oti olabe ekifo kya bbeeyi kitemagana. Wabula embeera yako eri spiritual, kukkiriza bukkiriza mu mutima nti wano wa bbeeyi. Jatuuka e Makka bagambye nti wano wa bbeeyi, walabawo njazi na musenyu. N'omusana gutagambika obuuze, bagamba ebbeeyi wano eruwa, si yakulaba na maaso, yakutegeera. Ensonga ey'okubiri, amazzi agazzamuza mutukutira okuganywa. Kama thabata anhu sallallahu alayhi wa sallam annahu qal ma uzamuzamu lima shuriba la. Amazzi gazzamuzamu kyoganywera Allah kyakuwa. Niye kinnekwasa ennaku abantu babeera e Makka ne bagula mineral water mu supermarket ng'ate zamuzamu yesi wakugula. Wosalira mu muzikiti wewali zamuzamu. Abantu babeera e Makka n'agula bijuice ebya mango ebya ebipala kubende naye nga ne Uganda waliyo nyo tebimala nawo n'agula soda nga niko ojja mu musanga kale kisingako obulungi ekirwa kwe kuba nti obubanga ofunye omukisa ogenda e Makka kozesa amazzi agazamuza. Kwaisa amazzi gazamuzamu omugenzi w'ekitiibwa Sheikh Abdul Hakim Sekimpi Allah amusaasire ye yagambanga nti bw'atuuka e Makka tabaako ekintu kyakunywa kyonna kyanywa kirala kubanga ekaja ebiri ye anywa zamuzamu n'atuya na zamuzamu ajja kudda nga awunya zamuzamu olw'ensonga nti biraja ebiri eka ebirira byonna eka bijjudde biri awo kati ensonga eyo
yakwete gereza nyo bahujaju baitillahi alharam tuba kutira kensembi ayo kuba hujaju baitillahi alharam baba ofunyo mukisana ogena okunyumba ya Allah kuziso mukisogo gendo salire kukaba tusalira mu hotel mu room tusalira waka mu waliko hotel kuba kwera kusalira mu tondala neeganya Imam, omuntu kwa bata yasibi Ramadhani olw'ensonga emuba endala. Ima ya funa bulwadde. Ngazasi bara Ramadhani zonna. Ekitufu emmere kyenkyo kirira mu bulumi n'ekyemisana mu bulumi abantu basiba ngesasibye ne hijja eno nze atageze so nzikirizibwa okufunga obulumi obwo wakati mu kuwanjagira Allah nanga mpe obusobozi okutuuka ku nyumba ye era nze afiringa obulumi n'okusaalirwa n'atafiringa tuyina enjawulo of course omuntu okuba nga olaga obulumi nti tosobodde genda kusaalirwa nyumba ya Allah tabaraka wa taala otekeddwa okuba nga nekyenyini kirungi era kirimu n'empeera okusaalirwa tibada singa Allah adda mpadde obusobozi nalibadde nange nkikola tuyinza butakifunamu mpeera ngaate waliyo abalina obusobozi naye nga taba na makulu era nga nabo bafuna omusango obusobozi weebuli naye talaba nti byamakulu oba tannatuuka oba alaba bya mumaaso eyo naye nga tamanyi nti ate mumaaso oluusi obusobozi Allah ajja bumuggyako kimu ne munsi oluusi tajja kubamba Imam tuyanziza nnyo jazakallahu khairu wa ahsana llahu ilaika onaga nti njagadde kubuuza bwe nfuna gusuru ng'avudde mu nsonga zaabwe alabika mukyala ng'enviiri zange ziri plated oba bye bikiyarabbi ziri plated but with no any attachment nga nsibe kyendowooza naye nga si nnyongeko olunaba luba lutuufu kyekibuzo olunaba luba lutuufu kakati banyabo gusulu za miteeka esatu gusulu kwe kunaaba olunaba nga weetukuza olunaba olulimu empeera nga lwa ibaada kutekwatekulamu emiteeka esatu okusula olujanaaba olunaaba ng'olwabafumbo olwabafumbo n'okweroterera ne okusula olhaif olunaaba lw'okuva mu mwezi ne okusula nifasi olunaaba lw'okutukula ng'ovudde mu kuzaala z'ennaba ssatu ennaba ezo zonna essatu oteekeddwa okusumulula enviiri zonna ennaba zonna zonsatule oteekeddwa okusumululayo enviiri zonna oba mulimu akantu oba temuli oba butoototo oba nkulu zonna oteekeddwa zisumululayo ne zibuna amazzi mpaka ku lususu oluli wansi w'enviiri apo obusiraamu ne busonyiwamu ne buddirizaamu nati kusula olujanaaba olunaba lwa janaaba ye akkirizibwa obutazisumululayo ate ateekeddwa oziyiwamu amazzi zonna ne zitoba egajjulamu mpaka ku lususu akkiriziddwa obutazisumulula naye noziwamu amazzi amekinga shuwa nti zibunye zinyikidde amazzi mpaka ku lususu naye abe ennaaba ziri ebbiri olunaba lw'omwezi nolunaba lwatukula okuva mu kuzaala gusulu nifaasi bw'atasumulayo batanabye nga ibuni kahtani waatugamba fi nuniyatihi walhiyadu wanufasaun aslun wahidun inda qitai dami yagtasilani abahaidhu olunaba lwokumalako omwezi wanufasa walhiyadu wanufasa abahaidhu nabanifasi okutukula okuva mu kuzaala asulun wahid bo ekikulu kyabwe kyekimu bateekeddwa okusumula enviiri zonna kati waliwo abalala balina drama mu ddiini nga bazanyira mu bizanyo bamanya nti omwezi gwe guweddeko ng'agenda mu saaluuni nga bamukuuta enviiri n'ebizigo byabwe biri ng'amala ng'addeka ng'anaaba bodi esigadde
Mtuwe kuna wagoka. Ni waite chisera. Na aloka deka. Nenu natamanya nchiyo ibada. Mwanza njira. Mwanza njira. Uliyo mchala yanga nchiyo. Atuolu nabalwa saru. Nilusi ngana filo tuogira kumbu. Kuanga bile vizigo bafu mbila dala. Uliruvine lusi galanga uliro kawwe ruti. Tetubi ganyo neno eno ibada. Nga yaga lukula ganti duli. Nilusi nga urandabi. Sala la sa. Echita sohoka. Sohoka. Chibanga wunganto usadde swala. Nolikayo tahiyatu. Yoja kujiga takida. Tiba swala. Ngafu nyuzu na naba masu. Nwaiti nagenda hawe mereye na akulane vya kuna akumuna nabe vigeli. Aha. Tiba uzu. Ibada temba muzanyo. Yotu jikoli tujiguse tujiteke wali. Uba mpozi kusaluni wabagambi batele webi igu. Yokana abe gusulu yonabulunje na umutwe. Yoka gende wa mfumbe mvilize. Nishitali ya choto kizi bakuchikula bote kubia ulamu. Naam. Imam tu yanzize ni. Ono. Tujulizo mwani wakita ugwa sembi wota abade. Tuladine dukuturu. Raisa Adam Senjala. Aganti omurundi ugwa gwa Sheikh Senjala. Tusomesa kumuntu wa chusovu tondewe. Na abuza. Omusajja abadde alina ebitundu by'ensonyi ebitono. Nafuna eddagala nadda mu nnomo. Mu nnomo size. Aba yakola shiriki. Era tauba ye. Tauba kijja akola. Simanyi Sheikh yasomesa saliwo. Naam. Niyo musomo nakulabako kitono tono nafe tugenda mu darasa jetwali. Naam. Nakulabako kitono darasa yafe netandika we nali. Kyazi kirasa kayabuzibwa kukukyusa butonde. Abami bana bakola emifumbi. Ba six pack. Si kukyusa butonde natambulira mu line eyo. Kati simanyi tono shirikiwa yamugeza mu kukyusa butonde. Kyetegeddemu ayogera ku baami abakyusa obutonde bwabwe mu bifo byabwe era n'abakyala gye bali abakyusa obutonde mu bitundu byabwe byoba bigejjemu abasinga mpulira bigejje siwulira babikoze mpulira nnyo bigejje eyakutonda ngufaanana bwotyo n'ebirya yasobola bikuwa tukwatako era tikikirizibwa bali n'ebyoyingiriramu ngabyenyerere agadagala dagala goyingirira tigenda kugasa okujja kukuletera endwadde tobikyusa bireke sala ganti shiriki wabula zambi zambi mazambi okukyusa khalqullah obutonde Allah byakutonderako gwe ngosubira nti kyononya kye kirungi nebirale byonna ebyo ebintu obiraba size si kye kikulu banaye kubanga basinga okuzannya omupiira mu nsi yonna Atewe unye. Atapa nini balwana kuduka yeri. Koma weno mbatono. Katatimu mbatono. Ala wia sasira. Ngatomaze kuduka. Sikuwe kalidi da. Atewe unye wala tolu. Saizi. Ewewe nabiyo na saizi ya chuhulu. Wabula tekniki. Kumanya tekniki. Nduza bukugu. Bukugu. Bumanyiri vu. Saba lo chitiba. So si saizi. Atoku. Abaza nyele suringi. Singa iba sambo mpira. Walai. Kwange nyama wajirina. Nino umteka mchisawe, taina chaenza kukula yu wani. Chechi tufu. Kati ubu, saizi chechi kubu. Bende sanga nze na chigwa muko tauba. Ino kula tauba. Kati ubu ino kula tauba, wakweni nza Allah tabara kwa taala, ngutani kila kuvireka, nubivamu, nukwe jusanga, nukuli dango ubu ubu kasea. Chechi muna ba, abe siga kuno, tatu. Na ya, kuhanga waluizi mtezivako. Kati yeye atemu tauba ze ye chaino kumanya tadde yijiraga watatu uguba mukono wano kibashigeza tudde yokuambala nga nwalabika tudde kuambala mikono mimpi na otekedwa kujja kongeri mu kifo ewazibwo kweka niye muzimu ku tauba za abantu nga tatu yete chavako tadde yijiraga mpozi abawakawe bantu mberete walika atemu chalo nubira na yeyo chogo mami mberete walika niye utambula mu lugudo atuwa nwa kuteka otatu atesati ekome Tia nenzi nabivako. Ya okashiwa chitegeza guna kubikile dhala. Fakir. Tayyem. Amin. Imam. Bachara wa nechu samura anji. Boba atewa. Bachara badu gavu anji. Mwini wabataliba mativu na kakala kawe. Ngataba mivanji na batufu kirechikemo. Ngabano ya bachara veru. Katibambi. Bande veru anako. Abamu ni baba fumba bufumbi. Na ule yonti waliyo ni mpiso. Allah wa yatu nyumiza. Kuhimu shaitani biyewela. Mulimu wala amura na hum. Fala yukiruna khalqalla. Njabba njiga. Njabba lagira. Njabba sakuchisenge. Njabba lemelako. Bale mele kumbesibeko. Kukutu sanga. Paka nguwa shusiza. Ngiri Allah jeba tuandamu.
omukyala okwataneka okutandika okwefumba fumba amyuke zambi mazambi amanene eyakutondirako eri ebbala neriri yali alirako ate nze kinneewunyisa abasinga okwefumba bamyuke olira bamufumbo neerabira nti omwami oyo yali akimanyi nti omukyala gwentola muddugavu n'abeeru baaliyo tebamulema bulemi ye yasiima gwe naye katono nyo imamu kati ne bwaba simufumbo ndaba nga kirimu obukuusa nze nanyolanya mweru gwe noogenda okukuma mbeeru kati bwe ndikigwa munti wa atuuza bayita mumeeka era ngaokigwamu kubanga ne weyefumba atya era ne bwe gwakagutya kayitamu kakiro simanyita kakiro tabulamu naye kirya kunaayiza galwadde kiri ayingiridde ebintu ebyo naafuna mirembe mu maaso amaaso gye tulaga eyo buli yenna abiyingiramu imamu ze kati yakyusa lanji mukadde kano bivaeko ddeyo naye prosesi ateyo okuddayo ogenda n'obijjiwala olubijjiwala anti munaye kati ekiwasalawo ate tonakukolera ki gumiikirize gumira byonna odde mu kabulaka kaffe okuddewa allah kisinga ebisigadde nondoza tusaba allah tukufumitiza omukyala omuddugavu oyo ngaddugadde bulungi oli allah byeyalungiya ate munange nyekwewunisa bwe benyini bamala ne balugana ti ate bulaka beauty teriyo bulaka nga si beauty ate white beauty situmina sikiwulirako naye lwaki tutugambire ku baami ba balemera ku kale enjeru be batukemya bo tibalina buzibu ate balina buzibu ki abaagala enjeru baleke aba bulaka bajja kujja ate nze binneewunisa twalinga eyo mubawarabu ng'omuwarabu agamba nti njagala omukyala n'akusongera ku mupira gw'emmotoka ng'afaanagana nga omupira gw'emmotoka ogwo oyo allah n'amumpa eduniya mbangi mazzi kani weebuuza kati nyeno yakuleetya yaga nti njagala omupira gw'emmotoka guba gwaddugala sera nk' omweru oba lwaki ate eva bakulaja bulaka buli nsi akikikiryawo naye bikwewunyisa allah yekkala gye yakulondera sheikhe twalinanga doktor jaber yatusomesanga fiqhi musajja muwarabu naye ngaagaa nti kale eya bulaka yoli gino kubanga kale eya bulaka yekkala yokka mu nsi yonna gyozanyirako n'ogikolamu byoyagala ezisigadde bwozizanyirako zononeka bwolondesa kubanga feeke ekintu nga kikyali origino okikola kyoyagala kasi kibanga kyali origini naye bwe mali okifula feeke ate ba tukyasula kizanyirako naffe twesoneko ne kaaba alhamdulillah baalondera kabulaga kakala kaffe eno ebintu bingi nnyo era oli yabuuza omusajja omuzungu nti kati gwolaba nze muddugavu otamu obuddugavu bwange enviri zo zakala ki ku mutwe waggulu nti za bulaka bwe zisanika okugyamu kalanja akalala tonakuwala ti obuzeeyi bunsaze bunkalanja ate akaabwe kati kale yaffe eri ku topu waggulu eri osanga omukyala agirwana oli ono n'abaami bagirwanyisa nga beefumbafumba omulala yagamba munnaa nti mwekala yemu okumanya tirina nnyo makulu fe ate yagitussa wansi mubigere mubigere eyabazungu nayako ninnye kati tukuutira abakyala obanga waliwo ensobi n'oyingirira ebyokukyusa langi olugiri kyali luggule tawubaye kuggalawo nakwenenya ayinza okugaa nti obulamu bwegenda okuddamu bugenda kuba buzibu kasite bange wala buteredde tewali buzibu ate kati wanokwisigaza bubanga tiwali naye kira lwoyingira ebyo ebirangirangi weebuze nasobola bimaintaininga emyaka 10-12 ku myaka nga waisa 2 naba nfaanana ntya wallahi olimutuukaku waisa emyaka lailahaillala ngaatabukatabuka ddaina buli kimu kyafa bwomugwako wekango allah atusaasire yarabbi twesala udhiya naye tetumala kuwaako kuteekulwamu emiteeko ng'ekituufu emala waka wokka udhiya eyo etuuka allah gaa nti faidha wajabat junubuha fakulu minha wa atimu lqaanica walmutar musiratu lhaji emumala ensolo emala okukakkana ne mugitematema mulyeko muliiseeko n'abeetaavu n'abali mu mbeera enzibuzibu si tteeka nti enaku bamale waka si tteeka nti duhiya gyemusaze eteekeddwa bamala mwenna ewaka ekikulu okutuukiriza sunna eyo mugyemu emiteeko esatu ogwammwe n'ogwabaliraanwa n'abanaku
Siteka nti nabba mala. Bali munze nokubanga mujja kulya kukatini byo mukafika muka mundala negenda mbanako. Erange kisinga bulungi kugenda nyumba nako. Gwe mtako gweta gusinga gweta. Mashallah. Kwa Nabii sallallahu alaihi wasallam kubashia eselinga 110. Kati bali agenda kulya nyama bali agenda jira jira zawe. Wallahi. Ngamia 10 ngo ziteka maka gani? Wallahi. Ni namba yenyinyo njika kwa kana obutu sudade kwa za. Kizi zaachi egenda nyumba nako iyo kusinga beta vje singo kulaga. Alhamdulillah. Tuatago katono. Naam. Alhamdulillah. Baba taka tendo zinaga vitegera mbya tusi. Baweleze no wafe. Ndako baba tukubivifana. Imam, ona ganti singa misingi sura ya subuhi oba magharibi oba isha. Nina ko. Tutugenda mudhuhia. Enyama entezi sija ku muzikiti. Muzikiti wa fai sente satu, wa fai tani, weli mukaga. Toliko. Tuwebalida ko. Lwacho ongo bako. Anti kati abantu wajia ku muzikiti, ni bagumba hao, katuka kanatofunye nyama, nozimbo mutima. Wale so gambia jati, na wano ngeze kuleta nyama. Kati okubira ku safe side gusigale eka bwe kuna abake iyo mama yajiweleza naam okusinga okujogumbao bagabe gwewo ngatofunye ozimbirire imam mujje ko salam bade wakanga bambuza watugambi uginze kuleta nyameru wa imam ne banne bajega bite no mchala ne nga acha wa imam naba nawo munna gwe kula abana tocha kutulya salam abali mikwanu jo kumbo ni yetu sizza message ndala ngo tuwebalira ko okulia binyewa kuhidi chili haramu. Aha. Zambi dene. Mbwebanyo mbela mwetuli. Basi kena okulia binyewa. Bono wangu inako portion. Imama jajiweleze jahuja. Na. Tuwe kumiziki chwa kugumba au. Na ye. Feru wachi tuwete kulula ku. Netuwete kamu wabu bagenda kumiziki. Imam. Omaka mwanabu kusale mbuzi. Rutalo lulia au mutasura jusomo. Katono nyo. Kwa determination. Mitu wala avili mwe sato. Avili mwe tano kwa sato. Ibo gata gata selezi kwa hali uyo mwaka. Nze chanzi jamu ya buhia kumuzikiti. Bivumo. Bivumo. Kwa nge chisoka terimala. Echo kubili, bumunga ntulitu wa ite ntinyati zama la kakulete mukaga. Ngabe yongira. Imam, olusi napatajwa silamu watu yengira mu. Bachi kuna mbutufu. Ataliba silamu watu ya baba ziwe chisoka lako. Allahu akbar. Maa, tuwa gala wa lungame. Nga sina waku wa yisima. Nchoka kuhuli. Fatuhu Maka. Yanu gazi wachawo ya dako saidi. Hunayin. Ya minyagunji unna. Gazi watu Hunayin. Masajani wagana msaji unna ya. Hii. Leba haliba finye mwa kantumutima na ina abanyonyola. Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Oh. Hii. Ni wachitegeira. Gavala mamakoze. Tuatambude ngeendo kuwa Maka. Kuwa Madina. Tuto genechi. Tuto genechi. Tuto genechi. Tuto genechi. Tuto genechi. Tuto genechi. Na bakubiliye baba mu Allah fatikulubuhum basiram bafya mwali mutana tulana shahada katinza atwe mbanze nga buhia abatali basiram musoke munna mujje mufune enesewo banu jibana afune ne bali betaga bakusoka kunnyonyola kuba baba tubadde tunyiga kujiwa basiram fene tufika bofisi kakanya hati yakobo wali akalirire nga zaidi alikushinyewe asika mukene ndabanga nusoko banyonyola Bukuru chobuli mkusala udhuhia imamu. Kuba ndoza. Obuta chiwa bude na virozo. Nabuta chito nangacha bete. Tumanche chitegeza. Umutuburi ya andiere kereza vyo na. Natu ni simu ya kute ya milioni mune chitunji. Mutala kute ya achenda. Eya taimu data guwako iso mwaka gina mitu alo nsambu. Bukata transport guwako isa kuboda boda. Tayugiri kikubunji. Okule mwe mitu alabi mweta na satu. Obate tunategira muwendo guli mchigambo kusala. Ebisele bisinga ibade yolokuwa nte jabali lirwe etulibali nyo situjimanyi kwa ngelari kabuwarumu echo chimecho kubiri ibade yo sunna tumu akada sunna nabija atari kanga sallallahu sallam echo kusatu sunna ankade ivaku nabiyu Allah Ibrahim alayhi salam ala ganti wafadainahu bidhibhina azim Echo kuna, okuiwa omusayi, ibada nkuru nyo, nyo, tujisaka masu. Sine abduhia yoka, okusari insulu ni iwa omusayi. Ebisera byonna. Byonna, si kuidi kuka. Zezimu kuibada, nkuru nyo, zituwa isaka masu, shaitani rubali, nibazi tutuwa lako. Maskini.
era kyola bo bwebigaana waakiri asaddaka akayiibwa waakiri asaddaka akayiibwa ne maguja era ne mu ŋŋombo mulimu eŋŋombo egaana ti nebwosaddaka maguja ana niri agenda girya ye saddaki lutalo lwennyini yinza okutta wekanga ye saddaki kati bwe twagigayalirira munange kikyewuunyisa abalaguzi tebalundayo sala kikyalayira kabiri ako tebalundayo kusiiba tebalunda hijja nibeesiba ku kusibiwa omusaayi era olaba allah wayanukulirayo kubeera sitiri teri mpewo zikola ku bizibu eziriyo kati eyo ibaada nkulu nnyo nnyo twagiyisaako amaaso tulina ebizibu bingi lwaki tewekutteko ibaada neyokusala n'owanjagirirako allah sala yakabuzi ogabira abanaku sala yakaligo ogabira abanaku oba olina zasobola za nte wegiteeka ku ttaka nga bagabula abanaku nga balya ennyama imam tukomye kukaino ku idi kyateeka tumala kuwera musanvu okusala ente bwe nsala ente zange 15 nga ndi omu mbangudde mu zambi yakugibuda tutulabye nti nabbi yali omu salallahu sallama mu hadithi ya aliyi bunu abi talibi radiallahu anhu nasala engamiya kikumi nabbi bwaba yasala salallahu alihi wasallama ndooza nene waffe baimamu be bandi badde basaali mu ibaada eyo era yasala engamiya kikumi yasalako musanvu n'omukono gwe salallahu alihi wasallama endala n'asigira azimaliriza era radiallahu anhu amarani rasulullahi salallahu alihi wasallama akuuma ala budinihi yandagira mbeerewo mulimu ogwo gw'okusala engamiya ze okuzimalayo then okwegattira ku nte n'engamiya batandikira ku babiri minimum baba babiri maximum musanvu amakulu muyinza okuba babiri oba abasatu oba abana paka ku musanvu kikirizibwa naye n'omu asobola okusala engamiya ye oba ente ye oba ente bbiri oba ssatu tekiyinzika kuba bwe kityo asaze ente ng'ali omu tuyinza kugamba nti empeera zijja kuba zeemu nga begattidde ku ki ku nte ekyo n'ekirala si buli twegatta ti sente zirina kwenkana si buli tulina kuba bataano ku nte oba mukaaga oba musanvu nti eri ku sente bemutwalabye nga alina kuleeta 23 23 si teeka tuyinza okubeera n'abataano omulala bakumi kumi nga kuliko omu wa miliyoni bbiri isoboka era kyekimu n'engabanya si teeka nti nafuna sente zetwaleese era osanga n'eminzaani ne kalikyuleeta nti okusinziira ku sente zenaleese bwe nkuba kalikyuleeta nfuna kiro zange 28 ninankani ninankani muziteeke nolaba empaka oyinza n'okuba nga wajja kukubako kantu bwe kati endala bagigabira abanaku ekigendwa ky'okusala duhiya ennyama esinga egende mu banaku naye wano waliwo okulabula gweza lwaki abataake bano baddira ente zisinga obunyi baziweereza eno ewali abeetaavu abangi ewali abeetaavu abangi wosaliranga wekibanga gwane kampala woli abeetaavu batono ewaffe emawanga abeetaavu batono ng'ogenda eri wansi ngaoerezaa mu mukyalo egimuva eryantonde nga basalira eyo kubanga ewali abeetaavu abangiko naye oyinza okuwulira empaka ku duhiya kyolanze ebintu wano ku muzikiti byantama sente zange zonna zenaleesera byenyala gye bampaddeogwe mulundi ogusembeyo okusalira noduhiya akasinga okunsiiwa eyegase ku ntafubutuka mu kikomere ekiriko n'omusirikale ku geeti allah atusaasire ya rabbi neegatire nakuba kalikyuleeta nti kiro zaesebu minzaani yak n'atabukira ddala gakyaki temutabula mumwenyamamwenyama ate simanyi lwaki wenyama etabula mwana nga atulaba bintu byina okwegendeza mu bulamu nyama byakulya bituweebuula oluweebuula olaba nga bigenda kukuweebula nze nkubira waakiri ku 15 omuweeka esatu tunatugabana ezo kusinga okuweebuuka olwebyokulya ebiseera ebisinga kalunsambulira waava kalunsambulira waava katiokagwikiriza booti otuuya noofiira waawo kubanga eba ambushi allah
akwikigiza bukwikiriza ngatoga mambwa tesi manye nyama ennyama ereta obuzivu nsabala tusasi amina atugaga ona tugandia musinze solaze ekiro subuhi magaribi obayisha emisana agisale mu lwatu ninga lwaki omisinge sola adamu tulabe ya misinze sola ya lwatu subuhi magaribi neisha emisana agisale mu lwatu mumbere ya kujiriwa kyaffe kyoku misinge sola ewaliwo yantu ebisonyisa bibiri nabi agamba sallallahu alaihi wasallam iwe kibanga ina ebisonyisa bibiri man nasiya sala au nama alaiha falyusalliha idha dhakaraha eh wa fi ba'd riwaya fa kaffaratuha ay yusalliha idha dhakaraha muntu erabire sala oba ne yibaka ne muyitako ze nsonga bibiri ze zikiriso muntu sala muyiteko tetuina ya kusatu atengevde yandi badaji tunyonyola muntu erabide oba otulo atende nebyo ne kwerabira no otulo nebira biri ko bwa kuliso oyinza okubanga gwe nsonga newe bakaleti twane kuita ko ina nacho tichikola kubanga gwe kenyini wega yazizagayaziza no jojera biri ddala ina nacho tichikola bora bega yazagayaza nabira bize milimo kakana subu hinajira bira aleka ko sala ziri mukaga na mutano nayingira ebikunda bagenda batira kwazi Allah tusasi. Kati nabyo byenyine ebisonyisa na yatubi. Byakutunula mu. Nabyo bitunulirwa. Wabula bwe kibanga kizenga kya kuliwa sala ekigambo qaba. Kigeza kuliwa. Mu bimu ku makulu ge kigambo al qaba okuliwa. Agudde muzimu ku nsonga zine bbiri. Yakiri. Wabali imam. Nzabadde bize siriwa. Oyaliwa ne yaba atukiriza mukolo. Esulati kola makisi. Tuterufuna buzibu imam. Nensimbira mu kibuga ngabana atero kwaze na magharibi. Jamu na agenda atukua tulu kwata nentuke kanga. Tewali buzibu gwe kibanga kibudde obalumu. So si buli kanako. Gwe kibanga do baze bilala ne mugwa mu jamu. Obole kimoko ekyagudde mukuba au nakiki. Ninga fi enkola fifa benanga na jamu je kutumo twa mumanyi. Ah atoyo nedda. Gwe kibanga yenkola ye buli kanako magharibi musanga mu jamu. Ekyo kicha. Na. Ekigambo qaba kitegeza kuliwa ibada. Agamu ku makulu g'ekigambo al-qaba'u. Niwe tuba tuliwa ibada enakubanga bwe yandibadde luli. Tayib. Ako kamala. Bwe tuba tuliwa ibada. Bwe yabadde luli. Bwe yeriyibwa. So si ate ya lwatu atugize mukama. Naam. Oba ya mukama atedde mu lwatu. Oyina gikola nga bwe yandibadde ekolebwa luli. Tekenderako, teyeyongerako. Tayib. Tolokubandiwa kati nubivaamu. Aha. Ensonga ya traffic jam wani wafile chali kisonyisa eh ashi umenye wabuli wabukasi uli sawa jali takugwa ko bugwe takugwa ko bugwe niba nange nubimo kubigame binti sanze nenga era bigenere kitulimi bi na ishiga mu chana nabi sallallahu alaihi wasallam chatu gama ati thalatha la yaqbalu Allah minhum as-sala abantu basatu solaza balla tazikiri ngo mulimu man atasala dibara mutajyo kusali sala ndibaye bawende ko ninga bukwigayaza ndi bizine ba customer ndi bize ku mirimo nokutasaba wafanje kusala nje kusala nje kusala oye sura ja basala ebe mujisa ko musangu timagire bya gisala tetuji mu Allah tagina jikubanja ne tekola makisi kakati aturu ngabo no bantu bakola ku mirimo ogwo mwezi musala nga tv Allah akbar mu kitabo wa signing waliwo ba musala tili musala bankulirinde kyoro kyechunno ye swala za fe ndi business bakasoma katumanyi season ni tuli mu season ya bakasoma banji kati nava onta tetuyingira fawailu lil muswallin yawe wenyine ebyo Allah tutasiyara fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawati fasawfa yalqawna ghayya ori bagenda basikirwa emijije emirala adaa'u as-salah nibaza nyizimu misira as-salah aniye Allah ganti fasawfa yalqawna ghayya baje kusinkana olusenyi tuyitwa ghayya musenyi mu musenyi iyo muliro kibangirize kiri iyo kinene kibangirize kinene mu muliro muri mu bibangirize muri mu wayiro muri mu ghayya bibangirize Allah tutaso niyo uri kibangirize muri mbajyo tekamu Allah tutaso muri ya Allah amin jazakallahu khairan ahsanu ilaik zino msamzire mu kinana musatu satu ku voice kibuzo oba 030 m nsambu mu mukaga asatu mu biri imam bwendi azamanya tali muslimu funo musanga
Gwe nyini ofunya dalo musango era kiri haram obulya zamanya Allah yali yagira mu hadithi ya Qudus obulya zamanya tayugira ku dini inni haramtu adh-dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu zeki nyini Allah wammi sikiza negano kubalya zamanya si ya zamanya namu wakati wa mwenye mbufula haram timuliaza manyanga nanga teyogila ni timuliaza manyanga basilamu mbuna atu kuliaza manyanga talimu silamu chakulabe nyo kwa antumu subira mugwe kubashi akulabe lako umagazi seddini wakathalika jalnakum umma tawasato litakunu shuhada ala nasi ulensu ngeyo nabafule shibinecho wakati balibo nabalabile kumwe ibise nunchi kati umuleze mchichezo ndozane kumnyateri andi bezambi eliyo kubiri Allah mutemisa butamisa dini mfuje ujimu agazisa aina kula bila ko birungi aba umutani semulaga bibi uli azamanya ngaturi kukibina ekiri mu center wakati ebili bina byo ne bila bitunuli decho makulu bakopeko bese nnonji Allah amin imam toyanza nyo tusaba lo ekiti wako tusasiri Allah kutusasulira musera onagati obufumbo bo online enaku zino buyitiridde nnyo naddala bana Uganda mu Asian countries and West countries bobusiramu bubukiriza bukiriza obufumbo bwa online singa obawo obwetaavu nga entambula enzibu ebitambuliso bwafuma tadda emirimu otalina bwagirekawo naye obufumbo obwo akafa kali tekiniko ennyo saidi ya mwana muwala Naam. Nebaza debe, wali tekniko, enyo tunu kutunulia. Awa wakuru. Sek, imam, njini chistigidani mchibuzo chino. Wali huo nikeli online. Nogu fumbabuli online. Tuwa tuwa kila kunika. Nesu si ufumbu. Wali huo ufumbu online. Chibibi chuo. Damosu metula vete. Kusoka, njina chistigidani. No viewers, sheikhs. Chira mwa chitia. Ashi? Kaka nuka NC viewers zoto. NC, NO. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sheikh. ND viewers. Kwa ND chichi. Filmu za habu segu. Bwendoza. ND? Nda kwa ND? Ni dim capitalitas ontuja musa bachidema chituandikire okay tichigese obama weje ne timu ye balebawo chitegeza chi inesho chilela choka ne film zira ka ziba film za busegu wendoze za zize nude wadwe za tegeza nude gobira upun ne nude upun hata sikuliranga nako na bibi bibi anti bibi line yeyo kati ne tereko butezi any div viewers aje chida Tinabuza nti obufumbo bwa online marriage obuyitiridde nnaku zino naddala bana Uganda mu Asian countries ne West countries simanyi nti obuba bufumbo kikaji sika kasanti aliko obadde atigeza nnika ndowooza ayi kasatu kyano kudde bana batamatidana atuddira insha Allah impozi chemanyi mu byo nti oli munna abali ali bunayira galona ali bunayira nibajja mu ngoyi wala ba ku TV wano ku simu ibintu bikirizibwa obenona bwongo obwo ebiriwo ogulaga ebiriwo nga tebiriwo olimba limba obwongo tolinewo omuntu nga talinawo n'obukamula kamula mu mpaka n'obukirizisa kifuba nga bw'otayinza kulimba bwongo obwo nti yali kuluma kati ndya kati nzikuse tosobola naam so biri haram mulayini alhamdulillah n'ogamba nti kanneku ebifaananyi Mbwere zika semu nangi baampo wa. Batu wa nga njijemwe ngoi. Tichikiri ziba. Kuruwachi kuwanga ezo media bintu binzo kulikinga. Nibida buwa. Abala laba tanda. Ilabu lijo bila vika. Nuhuli nanti umuimbi wati. Yada uleza uwe mnakanuwe. Nibigenda bifuruma yo. Nibigenda bifuruma yo. Chabulabi. Na. Onagani. Chambuza. My man hasn't been a Muslim, but he's willing to convert to Islam. At
ate yajja chokuba muzajjo kasimu silamu ya rabbi na ye tata we alemeddeko nti omwana we tasobola kusiramuka kakati wajemera tata we na siramuka obufumbo bwaffe buba halali esoka simwami we tuina yu ekyo kimwe ekyokubiri ebiri tebimukwatako ebyeri tata kizi batakiza tebimukwatako ye onasaba lukusa aha onumano mwala ebyeri tebimukwatako ya tumwetaze ekintu ekifetu ekyo musajja musiramu wana tata kiriza takiriza ebisi bibyo leka kulimba mimbi zitali zizo bwabali na mwami unachideza alimbutambuzi akati atefetu tena kubana ye Taina mwami kichisoka. Ataina mwami. Wabula fe kitumu sabanti hafiswa. Utuleti ya diyo msaji wa msila mutubago. Kuchesha fe. Fibibyo nabia yugida kibi obu enzite bitu kwa takona fe. Tumu gamba nti zoriko. Dhunubu. Atenga zonda mazambi manene. Ere chila ganti mwami utana kutuka kusila muka. Kwe kubanga ye uza kuchita awe. Tana kusila muka uyo. Ilani program msiza aliko. Kwangu yupugwa mga yetu usatiba ubuzani. Tiba kubuza. Chiba chitegeza inabia ajisa ubu jisa. So, tuga mbamu anjina fono, sister, nti oyosimu ami chigezo kufawa Allah. Gendo nonye mwalala, mweko. Hizu ga ina sente nyingi, ina sente zibali, ania zikutuma. Ziveko sente. Paka ngofunyo yumami, Allah guwa kwa gaza. Soso yo, yetamu kwagaza Allah tabarak wa taala yetamu kwagaliza naam alhamdulillah onanga tikuchewe jendi Uganda nalika yomuchala kuchewe jendi mfuna yomuchala mba nyinete kali menya mbusira aha ne datu kwa saba suka komu wabule echo bulabe echirimu kwekwera bilono gulokubulya akuli kumpi bobo ino bwetavu osobu maliriza atona aliyeno nokulachi no mukanda aliriza era abasinga kibakola Yolo kubiri jali, buluwa bangatari neri, inochua chumulu miriza nadda. Kasawa ilita ina, neka safu neri, gagwa mugandaro. Katenumana figutuwa mwalie eno ya alimanya. Atoko buliaza manyo, teke doku banga. Ugenda biku wa saga. Ugenda wapima, ugenda katimuna angono, ugenda kujali, kampiteyo, nugula katiketi. Masha'Allah. Amin. Alhamdulillah, imam tuweza, jazakallahu khayri. Wa asanallahu ilaika onaga nti Allah bankumire kubanga mwe Allah bayisirizako abisiza ku nsomo ya mugoroboka amin munyongere dua Allah nunga ni tusa Allah tulunga mina ya mungu amin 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 ya rabbi chekhe mbuzan so rokusali nsoli muna inga ntadeke ni ya bili nga atiqa ne uduhiya chikirizi wazo nazi ibada za sunna hatira zunna ne insala yemu Nebi sanyizo, ensule saliwa kudhuhia, ilai saliwa kuakika. Wallahu ahalam. Masha Allah, imam tuwe ya zizami. Amin. Allah kutusasi ulidi musela. Akuna ganti chitufu kabuli yomu waka. Sallallahu alayhi wa sallama. Sinse minti ingi. Kanti ya bigana. Naha Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ani tajisisi al-kubur. Nabi Aziza sallallahu alayhi wa sallam okuzimba kumalaru. Na Aziza ugatu utiza shikata chinene nyobu echiti. Ya Nabi sallallahu alayhi wa sallam alu musenyo. Nabu yinja emirani namiru na emituetu. Nibane Abu Bakar ni Umar. Radhi ya Allah wa numa. Naba lalabu na wasahaba. Atenga tushmaniti vipasinge bei. Okuzimba kuntana chizambi mazambi manene. Lwachi chile titabantu kwa mushiriki. Okuzimba kuntana chile titabantu kwa mushiriki. Jireke kuzimba kuyachi. Wallahi. Allah akbar. Sabala msasi. Fetubikona wano ulusu kwa liza mkwa niri mugenzi. Taina na chagenda kulaba. Chitafe mwana kwa wanyo kumusi. Nisi watayo uzi ku... Basebo neba nyabo okuzimba entana ya kitaawo wa mama wo mbwela wike bulungi nyo musima tagiri tamanya na kumanya ntu uzimbe tamanya na kumanya ntu watadeko tayirizi wa detarazo taina yati na hivyo mchibu mga samu wade nako hivyo mga sabiri walala
Ezi sente zandi zimbi entana. Muzitwale ku muzikiti mugulemu ensawo za seminti bazike ku muzikiti mugambe Allah ate eyo mpera zigende wa mukadwa. Ate ezo zimutuukako. Hey. Hey. Mugulema baati muti batwali ku muzikiti ejiri eyo bazimba. Naye eyo taina na kyamanyi na kumanya nti bantedeko talazo. Bisigala kyekimu eri gyali. Kati umenyekera bwerere. Ate ne bana era babizimba mugenda okuddayo nga bibotose. Kati buli mwaka tuyitayo ne tubiddaabiriza. Tebina makulu. Kali mudabizi pakadi. Akasi miaka 12 akasimwa kunsiwa. Eh. Mu mirimu emikulu egy'omuzadde oli gyafunamu omwana eba project ye. Ye ng'omwana. Mulimu gwa kitaawe omugenzi oli mukabuli. Mulimu gwa maama ye oli omugenzi mukabuli. Nga buli project eno lweterera. Mama yiniyo. Mbeshiri. Kakati tuganye okusaala. Tuli eno tutungana ndongo. Wabula ni tujumbira kudabiriza kabuli n'emyenge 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 tu n'emyenge tugenda kulima bijasere nezisondwa kabuli amzeyi egudde mwawo wabuli na fabata mivu tuzinonya na bali ebuli ne bawereza bamukula tunaweza sente za ntana ya mzeyi naweleza yagudde mtu najidda mnaweleza kati kisingo bukuru gwengo mwana omugenza amwagale nyu kusala subuhi kusala dhuhuri magharibi isha swala zo tano buliro imiriza weswala oli mulimu gwa mama wu buliro zikayalirira ero oli mulimu gwa mama wu eno omubonerezesa ate oli kuntana nayo zimba kakati oli mwana kikaji mubiyu kubiraga nti mama wu mwagale yafa ne tata wu kuleka mazambi kuleka mazambi kuleka kunywa mwingi kuleka gena mu bidule ekiro niya afira kutalaze gende ku ntanda ya mukadde we pamaluzi zimba ke kiro kiro kwe kyo nyinyi kiro atasula mu kirabu nika statu bakolere bidwa ima erwa buli naku za mwezi ko yafira tuita ba maseka ba mi mukadde wa sina nacho si kitufu nacho si kitufu tuita ba seka tetu ganti tufe tu bikona ya gamba au waladun salihun yadewla omwana omulongoofu agenda okusabira sheikh nkata yakatereza soso omwana omulongoofu agenda okuyita baseeka bakusabire bannange ebigambo bya nabbi sallallahu alaihi wasallam yatusinga okumanya olulimi oluwarabu ekyo kimu ekyokubiri yatusinga okumanya biki byalinga yalo okutegeeza wotegerera nti yali amanyi nnyo olulimi oluwarabu era nga nebyategeeza babitegeeza waliwo hadithi eri mu kitabu lhudud ngayogera ku mubbi ndiwe tumutemako omukono yagenda naleeta ekigambo nakiwulira ku Sheikh Fauzani oyo nayogera ku thaman omuwendo ne valiyo ettaka ewatunda ennyumba yo kati saa zino weritunda liwe lyalitunda kalabyako nalaga nti waliwo okubanga kyabbi mu kaseera kano kyagwe bbeeyi naye nga lukyali kya bbeeyi tutunulira value then tutunulira ne price yali amanyi nnyo byayogera kubanga emmotoka bwagigulira luli kati bwegula kati esekiki ebbeeyi ate ettaka yo lirinnye waliwo kati nebya byawula waliwo value sallallahu alaihi wasallam yayawula value ne price aseeri ne kama sallallahu alaihi wasallam katiya tusimwe kumanyoro warabu au waladu musalihun yadio edwa gwenu jusuma gwe gomana omugenzi eso si pakira baseka warabu atawa etu tazibulira olganda talulira no lugwala no lusayidi no lusu no tazibulira kati ate kwa tazibulira ngo yazi tuogeza teta galwarabu mani yaganda yagalwarabu lutegira lwenyine wogosa bidamu Sheikh nkata yakansigirayo bulungi nnyo. Feche tukula kiri eki kuyita baseeka basabire bakyata baffe. Ate ye nabbi yatugamba sallallahu alaihi wasallam gweke nnyini gw'osabira oli. Ate n'ekinneewuunyisa naye tuba tuyise baseeka. Ate ffe tuba mukulagirira bantu. Nedda bwetera ku gundi waliwo sitense. Ebiki? Bye basoma. Nayisa ababimanya. Ekinneewuunyisa. Batula tutula waawe ne bakwasa omulasi Kulani ne bakwasa omufesi basigala Kulani ne babikula bati emigwa gino ne gire
yasini nekaba Allah olid abalali mukulabira mushere manyu tegusirira abalali mukulagirira nalagirira simu kusimu omwana omulongofu yasabira mukaddewe so si yaleta abagendo sabira kakati mbozono omwana atereze dini ye agwaniro okwanukulu bas kwakati ayayise baseka nga tosala nembi tutawanya mu family tuina mugundu kakati ebyo byennyini bira ganti kino kyetwakoze tekigenda kuzikola kukola muwendo nabaddeko Cape Town na library nesimako mu kitabo kimu nentya video game PlayStation GSTV fiyotulirako abana baffe babibereko obudde bonna kiro misane kamaka gaffe baze mu holiday babikolera abaana bali ababazungu kubanga bo bali future yaabwe ndala kuyabaffe abaana ababazungu future yaabwe club disco drink ye future yaabwe ate abaffe muzikiti darasa ye oluusi nga kenyi yagenda tusomesa jama juma kati ffe ate abaffe tubakutte tubatadde mu bino ngaate future ya fiba nabaffe ndala bali kubanga ye abira ku video game n'eri obudde bwe bwanaakula agenda bugezi mu club kutuufu nakubuukabuuka wali nga bataddeko endo kati ati nabaffe natunulidde ebigambo ebyo nenga basajja bano obudde waomwana obenga jalaga walambulukufu kati ate gwe atagende eno bano gye balaga ate nawe ozzulubi oyagala kubeegattako mugenda wanjawula ati omwana wo omuleetera PlayStation game simanyaani play game ani ezo video game naye si future ye future ey'omwana oyo eri mu kifo kirala nnyo eyabali nayo ndala bagiyisamu ebyo kubanga kilabu yeetaagaki tikamuka jini ke ng'agenda naye ffe oyo atumuyitaga ku muzikiti Qur'ani madalasa yirimu jamaa juma ali ku game neziri okazi lyokutte natunulira ekigambo ekyo ne ntya nam dagiga tekamusa dagiga onagamba kakukisembyayo nsaba nyanukulwe mmwe abansingako n'obujulizi ate ffe situmusinga naye wabula soma ekibuuzo mpozi gwe omusinga namutandikidde wansi atalinnyayo singa mpitibwako eswala y'amagalibi nga ndi mutulo ngenda okusaala ku muzikiti nga isha yetandise sheikh nsaala ntya ono obujulizi kati bwe tumuwuliza ekitabo kyanaasoma kuba kati nsima tumulagirire ebya sheikh ibunugunabunugun mujalla namba 13 bakwasaba obujulizi ndoza irani gyali anidda obumunyonyole kati kyendabyemu ayagala babu eraga buti we babu taratibu salawatu lfaita engeri gyetusala eswala ezatuyiseeko tuyisenka tutya kyendabyemu mutalu lwa ahzab kyabuzize ekyo magribi yamuyiseeko asanze basala salatu leshai kakati ibada nanyini budde akulembezebwa ku ibada tali nanyini budde ekyokulabirako kubanga otuddeawo ngaosoma Quran fena tukimanyi nti okusoma Quran ibada ya bbeeyi naye batandika okwazina ate yimiriza kubanga ibada nanyini budde atuuse bw'osanga nga basala isha nga gwe tonnasala magaribi sooka isha ibada nanyini budde bwona omala okimeye emabega naye bw'osanga tebannaba kutandika sooka emabega magaribi oluvannyuma olyoke inshaallahu taala wallahu alamu obubaka bwange bugenda eri ku bapojaji obaitillahi lharam abateekateeka okugenda okulamaga nga kaseera kano kakusoma nnyo nnyo emikolo gya hijja emikolo egya hijja gyegimu ku mikolo zezimu ku ibada ezitali day to day kati zitawaanya tukimanyidde oli bwawulira nti wetolola kaba mirundi musanvu ayinza okuluyita oluto naye si kyangu era ne bakutwalawo ne bagamba nti kaba yiiyo tandika ogyetula emirundi musanvu tusobola kwetolayo wadde n'ogumu yosima ebiki
kati abana agenda okulamaga buli kannaku wandi baduba yokoyiga kubya hija kafuka muku kamu mwezo ganti enaku bbiri mulusenyu mina byenjagala manyi bikolebwawo enaku nala bbiri mulusenyu harafa gwenengo ofunza ofune theory boyi tukogena mu practicals theory wo boyi ojja wanuko teka mu bas niyo genda ngo likwangazi otuke mu field mugena mu practicals nene ka theory toyina ko wadde nakatono kya mtawana we nagenda okulamaga bwekiba kyetaagisa kusasula seeka kitya kuyitiemu emikolo musasule kubanga kyogendako mpaji z'obusiraamu ate mu byenjawulo ebirimu empaji taatimarra fi hayatak it appears once in your life tekomawo teringa ibada ndala swala haji ramadan kati yakwegendereza nnyo era katusubira okuba nti abalamazi bali mu kusoma mikolo gya hijja mu bitongole byammwe mwe mugenda okuyitira biidhinihi tabaraka wa taala wa barakallahu fikum. Tusinkana lomukago lujja insha allah tabaraka wa taala nsaballa wekitiibwa agira kyatwaye mukisa amin tulongoose ko n'okumwetondera alemereddwa hijja ndowooza okusala kuyinza obutatulema webaleebalemu tukyalinayo mwezi mulamba n'ennaku eziyitamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.